Disi senta mwasima mayinja mu kirombe kino ekisangibwa ku kyalo Kivu mu town council y'ekyengera mu district ye Wakiso. Atutegeezezza nti yaakamala emyaka abiri nga mu kirombe kino mwajja ekyokuliiramu. Senta mwagamba emyaka gy'amaze ng'awenja ekigulira magala eddiba mu kirombe kino tayambalangako ku bibikka omutwe yadde engalo oba ebyambalo ebiyinza okumutangira okukosebwa singa ekirombe kibumbulukukamu. Zo tetuzirina, tetuzimanyina gye ziri. Ata mayinja ago g'olaba galiko ssente ntono. Kubanga oli agenda n'agasima, bw'abanga taddeko agasima agasimira emitwalo esatu, n'agajja mu kinnya n'agagira emitwalo esatu. Kakati ogenda okumaliriza emmotoka ng'eriko emitwalo ebiri n'ekitundu oba esatu. Enkuuma gy'azeeyeekuumamu ne banna abakolera mu kirombe kino, yakukyesonyiwamu okumala akabanga bwe beekengera nti kiyebye. Kuba bwe beetonye tetujja mu birombe. Era tufuna abo ab'obukiiko bwaffe abagenda nga balawuna ne balaba nti awaliwo olwatika kati awanne waliwo wazzeewo olwatika temuddamu kukolerawo. Olwo nga bannaffe abo bambuka awali olwatika nga bateme ettaka eryo nga liyiika munda. Obulamu bwaffe buba mu katyabaga kuba naawe okiraba kyewanise nnyo. Naye bwe tuleetanga tulakita naye tusalirako ettaka eryo ne likendeera tusobola okusigala nga tuli seefu mu ekyo kye tukola. Olw'ensimbi ez'obuswazi ze bafuna mu birombe by'amayinja bino bagamba kizibu okwerekereza okugula ekyokulya n'odda mu kugula ebyokwambala ebigula obuwananamu. N'abakulembeze mu kitundu kino bagamba nabo bakaluubirizibwa okugoba abatuuze mu birombe by'amayinja olw'embeera gye balimu. Nti n'obwogamba omuntu nti tokolera mu kirombe, for example, n'abagamba nti bannaye tusooke tuyimirizeemu olw'embeera ekoze eki, baasigala bayomba. Nedda ffe tunaalya wuwo tunaakola tutya? No. Naye ng'oluusi oyagala kugayidinga olabe nti bakola ki? Balema okukolera mu bugubi. Naye ate tuli biseera bya nkuba, obulamu tulina okubutwala ng'ensonga enkulu ennyo. Kati olaba nti ettaka ligonze kyangu nnyo okubeera nga libabuutikira. Abaminisitule evunaanyizibwa ku by'obugagga eby'omuttaka ssaako n'ekitongole kya NEMA bagamba tewali tteeka lifuga balomba abasima amayinja n'engalo. Amateeka ge tutwalirako eggwanga lino kati agafuga okusima eby'obugagga by'omuttaka tegatwaliramu amayinja, omusenyu n'ebbumba nga eby'obugagga by'omuttaka. So n'engeri gye bisimibwamu kati teri mu Mining Act. It's being developed but we don't have a comprehensive law to guide artisanal miners. So they are problematic really in manage. They are problematic to communities but they are not regulated. Obukwakulizo bwa NEMA obw'okuuma obutonde bwe bwokka mu kiseera kino obuyinza okuba ku b'ebirombe ku mukono. David Sebaggala okuva mu Ministry evunaanyizibwa ku by'obugagga eby'omuttaka atubuulidde emitendera omuntu gy'ayita mu mateeka agaliwo okufuna olukusa okusima amayinja. Ekisooka omuntu oyo aba alina okufuna kye tuyita Environmental Impact Certificate. N'agiwa NEMA n'emuwa certificate ekkiriza projekiti eyo ey'okusima omusenyu oba malamu oba amayinja. Okufuna certificate eno ne NEMA tekikola yokka. NEMA webe egenda okuwa certificate ya EIA edira report gy'oba wadde ne gituweereza ffe nga Ministry of Energy tutunulemu tulabe oba ddala pulaani yo gy'oba wadde etuuka n'ebyandifuze okusima eby'obugagga by'omuttaka. Oluvannyuma lw'okufuna satifikeeti, Sebaggala ategeezezza nti erina okuzibwayo mu kitundu ekikutwala n'ofuna olukusa mu bujjuvu. Mu tteeka eritwala kati erikola nga tetunnagenda ku tteeka pya erijja. Mu tteeka erikola olina okutwala EIA certificate eyo ku local government eri responsible then local government n'ekuwa license ekukkiriza okukola mu kifo ekyo. Tutegeezeddwa nti ab'ebirombe bino okusinga babadde balagirwa kyabutakusa mayumba g'abantu agaliraanye we basima amayinja. Batunnyonnyodde n'ebirala ab'ebirombe bye balina okufaako. Ogenda kusima otya? Ogenda kulabirira otya abakozi bo nga basima amayinja ago? Ogenda kuuma otya obulamu bwabwe baleme kutuusibwako buvune balyoke basime amayinja ago? Ogenda kulabirira otya obutonde bw'ensi? Bino byonna okubaawo kiddiridde okubumbulukka kw'ekirombe Namulanda mu disitulikiti ye Wakiso omwafiiridde abantu bataano n'okwonoona emmotoka eyabadde egenze okutikka amayinja.